yako akauo. Allahumma irham mawtana wa mawtal muslimin. Allahumma irham mawtana wa mawtal muslimin. Sheikh Thiriman Kasule Ndirangwa asabe bannayuganda okufuba okuleka w'omukululo ogunaabajjukirwangako ebabanga bavudde mbulamu bw'ensi. Ng'okwogera bino asinzidde mu kusaba ekitagobwa mu ggombolola y'eŋŋando e Butambala. Atusiime abakadde b'amaka gano abajjuluka ne bava mu bulamu bw'ensi. Aboogeddwako ebigambo ebirungi ebisaanira. Kye nsuubira nti omuntu yandivudde mu nsi nga waliwo ebigambo ebirungi ebimwogerwako. Kubanga baakwata safaari naye byonna bye baakola ebirungi tebeerabiddwa. Ekyo kibeere ekifaananyi. Sheikh Kasule Ndirangwa yebazizza nnyo bannakyewa abaawaayo ettaka ery'okuzimbako amasinzizo. Omanyi ky'osiga ky'okungula. Bw'oyisa obulungi abaawaayo mu kkubo lya Mungu ne beerekereza ne batemako ka poloti ne bagamba nti libeere ettaka lya muzikiti ne bawaayo ne bazimba. Ebyo ebikolwa ebirungi ebifaanana bwe bityo. Yebigendo kisito ya minzani zaffe. Ensangi zino bangi babadde ebyokwambala obukokolo abamu babyeviirako dda. Wabula Sheikh Kasule Ndirangwa ajjukiza bannayuganda obutakoowa kugoberera amateeka agafuga ekirwadde COVID-19 okusobola okukyetangira. Okukwata amateeka g'abasawo. Masiki tuzambale. Tugirekaayo. Bwe bagamba nti lirimu ku kkubo erigenda okutaasa ndabanga masiki ogyambala. Tunaabe mu ngalo nga bwe batukubiriza ate tuyiwe amabanga. Sheikh Ahmed Kateregga Ssaalongo akubiriza Abayisiraamu okuwangana ebitiibwa era n'afalaasira bayimaamu okulambula nga ku bantu bwe baweereza. Mulambule abantu bammwe bye mutwala ate mubawe n'ekuddwa. Abantu ffe balina ebizibu naye muganye balambula muganye okulanga obusembe bulagira bajja batutwalako bagende mu mbeera endala. Ssaalongo Kateregga era asabye bayimaamu ne bamasheeka okwegatta ku kitongole kya Empowerment of Imams and Sheikhs for Development Initiatives in Uganda okusobola okusitula embeera z'abantu baabwe. Babeere nga basomesebwa nga bayigirizibwa ate nga n'akantu basobola okukakola ki okayingiza. Y'ensonga mukamafe yamukwasiddwa eyaba Empowerment of Imams and Sheikhs for Development Initiative in Uganda. Kyekibira kyayina yakakikwasibwa enteekateeka egenda kuba nnunga mu insha Allah naffe tuli mu kintu ekyo munda. District Kadhi owa West Buganda Sheikh Mohammed Kyaddondo awanjagidde abantu okulabira ku Sheikh Ndirangwa banywerere ku bigambo byabwe baleme okwefuulira mu kitinga embazi. Tukusaba ekintu kimu tugamba nti bwe mbadde eno oba kati nzize eno kati nina kukola bwe nti wabula kuwanywerera kuba okola ki kuba onywerera. Tokyusa ebigambo namukadde waffe Seeka Mukulu bwagenda bikyusa. Dr. Hajja Meru Sembaru asinzidde wano n'ategeeza Sheikh Kasule Ndirangwa nga bwe yatandikawo enkola ey'okubangula bamasheikh okutambula n'omulembe era nga bakulaakulanya abantu ku mizikiti gye bakulembera. Najagala tukole puroguramu ennene eya Uganda yonna esobola okusomesa baseeka. Baseeka tebalina buzibu. Baseeka be basinga okubeera disciplined. Kyebabulako kiri ekigambo kimu information. Haji Saka Sendwala agamba nti wasaana okufunibwawo ekifo ekigazi ddala awayinza okuziikibwa abayisiraamu abatalinaako waabwe. Bakulembeze baffe mu busiraamu abasobola tuteese ekiteeso nti buli musiraamu buli wali omuzikiti gw'omusiraamu buli wabaawo ejjuma tuyise akabbo olw'okugula ettaka enkoowe. Mbasobola okugula ettaka lya limbo ku Masaka Road. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Wa akhwatina wa asdikaina wa zumalaina wa mashaikhana alladhina shahidu laka bilwahdani.